Deja adi tusha murepuse kabisa barabara yote hii, barabara yote hii ya kwenda entre ya Karuba na Mushaki. Erei baba moto. Joi. Ona viongozi wanajipanga mzuri kabisa juu ya kulipere. Maiko na pita mamoto ba operasyon inaanza pita. Pesa hakuna shida. Wana tumika. Inventory deja tumerepousser. Updates okuva mu gwanga eria Democratic Republic of Congo oluvanyuma ra deployment eyamanyi okurebwa mu kitundu echa Sake ne Masisi. Alipota eziva mu gwanga eria Democratic Republic of Congo ekigambibwa nti ekibinja echa Wazalendo Burundian Soldiers FDRL nebibinja ebirala byakasukide bomo ekibinja kyabayekera aba M23 era kigambibwa nti bomu zino zakoseseza nnyo abantu ababeera mu bitundu bino ebya Democratic Republic of Congo. Ngokulaganagana kukyagenda maaso mu DRC amawulire agavaayo encha yolunaku olwaleero kigambibwa nti ekibinja ekya Wazalendo kirabiseeko nga kisigaza 7 kilometers okutuuka mu kibuga Mushaki. Ekibinja kino ekyabayekera aba Wazalendo balabiseeko nga balayira bagamba nti bateekeddwa okuddamu okuwamba enfo zonna ezawambibwa abayekera aba M23. Kati ekibinja kino kirabiseeko mu kavidiyo nga bali ku kkubo bagenda era boda zibadde ziyitako nga ziweesa abantu nga tewali buzibu bwonna era ekibinja kino ekya Wazalendo kigenze nga kyewera. Ekibinja kino kigambye nti batuuse mu kitundu ekya Kaluba ne Mushaki. Bano bagamba nti ke kaseera okulaba nti bagenda maaso n'okubanga baddamu okuwamba enfo ezawambibwa ekibinja ekya bayekera aba M23. Bo abayekera aba M23 abakubiddwa bubi nnyo kigambibwa nti abayekera bano bakitegedde bulungi nti ku mulundi guno tewali muzannyo era bano abayekera bo bagamba nti bajja kubanga bawamba mba egwanga lino eria Democratic Republic of Congo. Abayekera bana ba M23 bavuddeyo ne bagamba nti ke kaseera okulaba nti balwanirira egwanga lyabwe, ke kaseera okubanga abanunura egwanga eria Democratic Republic of Congo. Abayekera bano nga basisinkana mu gwanga eria Kenya nga basisinkana abakulira ebibinja ebyabayekera ebirala. Bano bewera ne bagamba nti bajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti bagenda maaso n'okubanga banunura egwanga lyabwe eria Democratic Republic of Congo. Okulwanagana kukyagenda maaso mu gwanga lino eria DRC wakati wa kibinja ekyabayekera aba M23 na maje aga FARDC awamu n'ebibinja ebirala ebyenjawulo ebyasalawo okulaba nti birwanyisa maje ekibinja kino ekyabayekera aba M23 mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo.